juzi na baletera secrets ezaliwo kusekalaka Mutesa waliwo namweze mumanyi na bingi nnyo okutusinga waliwo ezakolebwa ne Kabaka waffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi weziri ezakolebwa neffe tetwaliwo naye ngenda tugenda kusoma wano mu Bible and politics tugenda kulaba endagaano ezo era nga tuze kutulako kale Maureen skincare akutusako programu eno Maureen alimu akutukako mu buli kanyomero konaka ensi woli akola ku lususu bwoba oyina ekizibu ky'olususu contactinga Maureen skincare byonna ajja kuba abimalawo kasaiga nga bikwatagana ku lususu tuyina premium dental clinic naye asobola yaddala bulungi nnyo okutaasa ku kintu kyonna ekikwatagana ku mannyo oba oli mwana muto oba oli muntu mukulu oba oli mukadde genda premium dental clinic esangibwa Makerere Kavule okuliraana ekitebe kya Nuupu bw'oba ng'obaagala w'ojja okubasanga tuyina omuzimbi tuyina ayokya ebyuma tuyina afumba ku mikolo tulina n'omufumbi w'oku mikolo ng'asobola okukufumbira n'agabula abagenyi bo geno omuwa ssente tuyina n'owa transport sama Uganda mu contactinge ng'oyingira oba ng'ofuluma Uganda asobola okuvuga secretly n'akutuusa safely waliwo bwe nsobola okujjawo njagala mu ddakiika 10 tube nga tutandise video sigaza eddakiika 3 njagala mu ddakiika 10 tube nga tutandise amasimu mweteketeekaawo njagala olwaliro mwe muba musinga okuparticipatinga nange mpumuleko ndabyeko bodyguard wa Nabbanja alabika amudduseeko yamuddukiddeko mu ggwanga lya America nadduka bamunoonya tebamulabako bagamba ayinza okuba yayingidde bagamba ayinza okuba nga yayingidde Canada bwatyo yamudduseeko ebisingawo tujja bimanya ebyo bye tubagamba nti ba bodyguard abo abasirikale banyiivu balinawo obulumi bwabwe bwe bayitamu kati yabadde asobola okuba Nabbanja esasi nga Nabbanja tamanyi so Nabbanja weebaza Mukama kubanga oyo yakuyambye n'adduka ebizibu bye byonna byonna n'abisirikira n'alemera mu ggwanga n'akuddukako ng'oli mu USA weebaze Katonda kubanga babana balina obulumi bungi nnyo toyinza nakukikkiriza kakati kumpoma satellite leero kumpoma satellite olwaliro kubaddeko waliwo okutaatagana mu ba engineer si mu byuma mu bagivunaanyizibwako babadde bize so babadde bize naye ekimu ku kyensanze mpoma satellite etuwa bweti waliwo omuntu omu waliwo jeno omu mu magye waliwo jeno gwe babadde badiskasingako naye tebamwogedde linnya jeno ono alabika yalidde obutwa mu mwezi gumu bagamba omwezi gumu gugenda kuba gumumala agenda kukola ki mu mwezi gumu ajja kuba awedde bagamba agenda kugwamu omusaayi mu mwezi gumu kubanga bakakasa yalidde obutwa bamufunye nga bwe babadde bamwagala yo repeat bwoba oyina omuntu yenna omukulu mu magye kuba jeno simanyi bwoba omanyi oyina essimu ya Katumba Wamala oyina essimu yerweru oyina essimu ya Mbadi oyina essimu yaani Kahindo Tafire kuba jeno ali ku ddala lya jeno yalidde yamaze dda okulya bagamba okusinziira ku bwe bamuprograminze mu mwezi gumu agenda kugwamu omusaayi tasobola kulama bajeno mwennawe muli mudduke
mugende mwekebere ngo budde bukyali then bwe banakuzuula ngo oli mulamu gwe banazuula nga mulwadde yo yanaaba alidde akatwako mwanguwe erinnya tetwasobodde ddifuna maybe bwe banaaba bamaze okutereera abavunaanyizibwa bwe banaaba nga bateredde maybe oba tomorrow tunafuna erinnya nga lyabaddeko tugenda kuddamu twetegereze bulungi ebyuma kikye bitugamba ku mpoma satellite bwe banaatuwa erinnya tujja ddireeta naye sofa erinnya tetulifunye. Kati ebisigadde tugendemu mu masimu. Tuyina simu eya WhatsApp eri +974 3393 9639. Njagala mukube. Tuyina eddakiika 50 kuba zizina eddakiika 10. Tuyina eddakiika 50 ku ssaawa 12 zennyini tubeere nga tugenda mu kigambo kya Katonda. So olunaku lwamwe lulwo ndubawadde mukulika eyo ababadde ku flashlight olw'okusaba kw'abangi flashlight mwansaba tugiteke ne ku Facebook so ne ku Facebook tubaddeyo live ku flashlight ate tugenda giteekayo ne ku YouTube. Mukulu pastor yesebo nsanyisa okuwuliza nange okuwuliza sebo. Ono musajja usaalongo okuva South Africa. Yes, sebo. Nsaba okwebaza gyonna gy'otuusaako engalo. Amina sebo. Weebale okulwanirira eggwanga lyo. Yes, sebo. Tetulina kwebaza kuba kikakatako. Naye kansooke nga sinaba kuteesa kansooke ntumire mukama waffe ali awo akolera mu mataala ag'okisigen. Mwa bantu bonna bwe balifa ne baggwawo tagenda tuweereza oba tagenda kuweereza ggwanga li ne mutumiddeko bw'oba omulabi mubongeko ani yenna ali awo watugamba tuyige oluganda kati ate nkugamba luganda ate obuuza ani yenna akolera mu mataala gakolera ku okisijeni esebo. Mubongeko mugamba amataala oxygen tujja mungira abantu asobole okuleme kutabonaabona na mataala naye mbadde nsaba kubuulirako ono musaabate Museveni agende mu maaso n'okuloga naye amanyi nti nno byonna byalogesa byaffe bya buwangwa tebirina kye bisobola kutukolako byaffe bya buwangwa talina bibi byasobola tulogesa era n'abasawo baaliita bava eri ne bakozesa ebyaffe kati ayongere okuyiwa ensaano ku mazzi omumu omutubuulizi oba akalira akawulira mbadde nsaba abantu baffe oba bannayuganda oba abaagala obuganda oba bannansi bannansangwa bandisitukiddemu tubanje kabaka waffe waali tumwagala nga mulamu ate tumwagala nga waali mu nsi ye so si mu bujjanjabi bwe batulimba bwe tutamanyi kiki kye baagenda mu bujjanjaba kwe kusaba kwange era kwe kuteesa kwange nsaba bannayuganda ffenna tusitukiremu tubanje kabaka waffe kale sebo bye byange sebo kale sebo tuyanziza wabulako okuba butanganete esebo bukyanganeetenda luganda leero bandese naye enewe mujjukira tukyalumbye bwe yajja n'atugamba ku nsonga ya kabaka mayiga ne yeebuzaabuza mayiga n'amala otunda emijoozi n'amala okukuŋŋaanya omusimbi n'atugamba essore bambi ssaabasajja kabaka yalwaddemu yafulumye ebweru naye bannange mayiga Wanji. Hello. Yes, sebo. Hello. Kende zako kuseti yo. Kakati. Ule onji. Yes, sebo. Kakati, unasonyi wa.
Njako wa muka slide katono na igu nukwe kusoso kuhita mnainga mdijo kufollow higa. Nsansu kuhu liza sewa. Kwa hivu wetu lina. Mpulira. Yesemu. Obuzibu. Kari. Obuzibu. Gena maso. Ebintu vya mpuu gabino. Tulina katego ketulabikate tulina kategeera. Twegendereze nnyo bano abagamba nti bamutwala mu kooti. Kubanga kooti yo kyejja okukola ejja kusalawo egambe nti affe tetufuna evidensiti ya baseete. Ate jukira yaganye okufuluma ekibiina kati ayinza okubanga akakodyo kagenda mu kooti. Kooti emwejjeereze nti teyabba alyoka akomewo mu kibiina atandika okubuulira buli muntu nti kakati tulina okukola wano vote of no confidence Kyagulanyi tamanyi kukola bintu bwe bityo tulina okwegendereza obutego obwo bwo bungi bwe bakola obw'okumusiba obwaki naye akoze ndabika kukenda byeko kati akapya ke baliko abamuwabira bamuwabira lwa interest ya kibiina oba bamuwabira lwabwe ng'abantu bamuwabira lwa interest yawe kubanga kyebaagala kooti emwejjeereze ate akagerika yaganidde muno akomewo agambe nti mulaba nze mwali mubita omubbi ne kooti zigambye ziri mubbi ffe twamugamba ebyaffe si byamateeka nti morozi ffe tukimanyi mu mateeka tewasobola era bagenda okumuwabira byabwe ffe twamugoba tusinzidde ku morozi gena maaso kati ndabika ekyo kyembadde njagala okugamba nti kyegendereze mwebalenyo kale sebo onee bannayuganda mulengera wala bannayuganda mubalabye omusajja yagjeeyo dda akawaayiro yalabye eddawa wali akakumizo nkugambye jjo waliwo accident eri eyagwa ekimotoka ekyebakira omusajja olwaliro waguddewo accident endala omuntu angambe naye wile ezo accident si mpange tulabanga abantu batu prepareinga banyigirewo his excellence awo bagambe awo bulijjo wagwawo accident nengamba bannayuganda nga balaba mangu ebintu jebaliko pastor kale nyawo webali kuweereza amina mukwano netusiima bambi mukama akwongere kubanga oteekamu effort nyingi nnyo bulijjo mukama akuddizeewo ne time yonna byewandibadde okola naye n'obisparinga n'osacrificinga n'ojja n'okola mukama akuddizeewo kati nze my point message njagala egendeewo oyo omwami Museveni musajja gwe okoze ebintu bingi okoze ebintu bingi woloza nti lwakuba just tewali ekikubaako nti everything is okay naye musajja gwe ebyo byonna byokoze bannayuganda all those are curses to your children and your generations to come just know musajja gwe manya nti buli kyokoze bannayuganda from when you started being a murderer like Satan your father byonna bigenda kudira your family your generations to come era just know ekiro bwobanga osacrificing ebyo byokola just know bigenda kugenda from generation to generation in your family they'll never see peace they'll never see your grandchildren your great grandchildren are going to suffer because of you man they are going to suffer omanyi mutekinga Katonda for granted wabera quiet mulowooza nti is not seeing you naye abaana bo bagenda kubonaabona n'abaana b'abaana bo your generations to come because of you you're the one bringing them the problems so don't blame anyone when things start happening in your family musajja gwe yes musajja gwe you've done too much you're exactly the devil's son as the Bible says abaana ba Satani because you operate in his methods killing stealing and destroying but just know it's coming back to you and your family 1,000-fold take it msajja gwe we are tired na you're going to suffer your children will suffer in Jesus name pastor bye amen kale mukwano
mulinya lya Yesu mukama akimuwe ngati mukama akimuwe ngati sukundi dwanga cha muyika atenga chikati dwa amina tugene mumaso muweddeyo abakubi baweddeyo tugeze mu kigambo kati bulijjo mundaga mubeera bangi mwagala okuteesa ennyo kati mbawadde obudde bungi temukuba naye kambeere wano nsirike bwe munaakuba nga twogera bwe mutaakube ng'obudde bwammwe bugwayo nga njoka ngenda mu kigambo ate kati nze nkole ki Wanji. Hello. Wanji. Wanji. Teresa Network. Mukama yebazibwe nyoso. Nkulandisiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina so. Webaze olwo omulimu omunene okukola. Amina mukwano twongere ku ddoboozi. Okututeekamu ka energy kano kotupushingamu buli lunaku information yonna gyotuwa ekyuzaamu amaanyi yandibadde amenyeko omutima n'agamba bino nsinga nange mpulira mbivudde mu nze byentami nayo naye otuwadde amaanyi kati okuteesa kwange kutono nnyo tekujja kubeera kunene kugenda eri mukama waffe fulani ku bintu bino ku nsonga zino fena tukimanyi nti tejja kubeera kulonda mu 2026 naye abasajja bano omuzannyo gwonna gwonna gwe bagezaako okuzannya buli azannya okuzannya omulaba nga aguzannya agusindika eri ayita mu wingi yakulonda ayita mu wingi yakulonda wingi eno waliwo nti waliwo abataagala kuwulira kintu kyonna bo batusindika batutwala mu kulonda naye ekintu kino tukifumbe nga tebannaba kututuusa wali kubanga abasajja omuntu yenna waakusindiikiriza gwe n'ogamba nja mukwatiraawo nja mukwatiraawo tajja tutuukayo eri sijja mukkiriza kutuukayo n'agenda n'asala kalayini akagenda yeeyongera agenda yeeyongerayo abasajja ayinza okuyingira n'atutuusa 2026 tuba tuweddewo uganda tubanga nti tugitunze tuba tutunze kasita tutuuka ku mulundi guno wetuyingira 2026 buli muntu yenna buli munnayuganda aba awedde kubanga omusajja omuwulira ali kuba jjeno ayagala magye ayagala UPDF kukisanyaawo kyekigendererwa kye kasita akwata UPDF nemutuuka mu ngalo wanayinki aba awedde naye tusaba Katonda omusajja oba yatuloga abasabi bongere okusaba kubanga omuntu bwakukwata n'akuloga aba akugyeko buli kintu kyonna okutegeera ako konna abaakututte okumanyako konna abaakututte kati bannayuganda yasiba kirimba gw'abikkulira eby'omwoyo gw'asobola okulaba eby'omwoyo osobola okutegeera kye nkugamba nti omwana ayinza okubeera nga mwana wa musumba mwana wa mukadde mu kkanisa n'azaalibwa mu kkanisa mwennyini naye n'atuuka n'okufumbirwa ng'alina ekyamusiba n'atazaala mwana buli kyakola kyonna kifa bufi naye nga yazaalibwa mu kkanisa omu nika kitaawo yakusabira ne mu lubuto ng'oli mu lubuto n'ennyoko ne bakusabira n'otuuka okuzaalibwa naye ate n'ekintu ekyo nekikulemerako so tulina okulaba nga tulina okulwana mu mwoyo ne mu mubiri abalwanyisa abalwana enwana ey'omubiri balwane n'abalwana ey'omwoyo balwane tulwane tusobole omusajja alume obutatutuusa mu 2026 kiikyo kyokka kyensaba fulani ensonga eno tugitunulemu yandibadde na mwaka guno bwe kiba kisoboka oba omutwe gwa Museveni agutuleetera mulamu nga mutwe kiwuduwudu aleka eri atuleetera omutwe agambe wuuno namumazi
oyo yaliba hero wafe wali mwabateke chikundi cha independence tuteka u fulani fulani tuchinja wabu jia tuteka u cha fulani fulani tuwe ya tuonya chikuli mechibadewe miaka makumi ya ananga chituli mudungu kari vili umusumba tuwe anziza sebo kati nzira moku gamba tekulina yokuronda gwecho bomanya kama yeye yokuronda bili abiri mukaza kati frani kwali sabo weba lokuweleza kale nyao ngulambulunji nyao olwayero waluwe chinsanyusizo mchalo ya vio kuogira kumu 7 ze uligera amba gamba bantu bafoka singe manyiche wali mu public health waluwe chibaita cause and waluwe chibaita effect totumulia after effect but ntumulia first cause also walo kutuitinga obulunji echintu echu uligera abantu bonna tetuwesipa kubano chwa neko tunolwayo mbade kulaibu bantu bafuma busogabo no bafuma asimanyona ni olie jira all those are after effects. The cause is Museveni buli muntu yena andibadde afokasinga ku Museveni buli chonna ekiri mu Uganda ekyo oba kiri mu Buganda oba kiri mu chi oba kiri mu dini mu madini oba kiri mu chi all that is after effect. The cause is Museveni. We should focus on Museveni na akakundi ke awo Uganda tujja kuba tusobola okukola ki okuyinunula naye kubanga bwe tukubaata ebintu ebirala abantu ne batandika okudda ku olinooli n'ebino ebirala after effect ng'abantu bakola ki kijja baleeta n'okwedvisinga naye singa fenna tubeera ku kiriyo cause ne tutabeera ku after effect that would be great. Ekyokubiri abannayuganda lwaki mukyawa kadingo oyo musajja malee ne mumuwa ne mumuwuliza n'omuwuliriza omusajja oyo gwe mumanyi n'okumanya nti n'omufere talina nakyakola mwetukira nti yaloopako ne kabaka osobola ku omuntu ng'olina amagezi okgenda n'ogamba mbu olotakaba nga besibye ne mayega mbu baloopa kabaka mbu simanya ajetaka that kind of stuff. Bannayuganda tugula amaaso tuleme kuwa abantu nga bakadingo ngaaba batakyalina makulu tetubiwa makulu ani mabirizi yayagala nga batabiraba oyo omusajja mmale mabirizi yayagala okuwa aba taina yali abasezaako omusango n'okulaba nti guguno kati lwaki muwa omuntu oyo amakulu kati osanga nakyekyo bakiwaddeawo esente ze bakiwadde kutandika okubuzaabuza bantu bannayuganda na kudaivatinga bannayuganda from the cause of the from the issue of Museveni, the cause. Oya abukira buli ekiriwo ennaku ezo yali abukidde ku kyokuwaabira ky'abazinga maama we landa liragana n'agamba no toli looya wange tugeza sibiriimu buli kaseera abeera awo byaleeta nga byonna bya diversion naye abantu bayiga bali bati tebalina mwana makulu oyo omusajja nze simwana makulu oyo omusajja oyo abaliwo abantu abamu nga nze nabafiisa nga bantu baleeta buleeta zisitwago kubeera kuzinga mabuzinga titugenda mu maaso ebintu ebimu kati oyo omusajja oyo omuku bakadingo ba musepe okununula Uganda yamuwulira noise mbadde ndi muvuga from the church but katukwerekereze waji mukama yebazi wenyonyawo gye tuli nyabo oliyo otyeyo ngaki pasta nze okuteesaka ngeleero ndagala kwogera ku lukuŋŋaana lwabaddeyo eri ewaffe eri ku kitebe enyabo njagala kubuuza Museveni awulira atya ng'abantu bakyuka okuva mu kibiina ki okujja mu nuupu nga tebakakiddwa nga tebaguliddwa nga ye baakola bayagala okuwa ebijoozi gyaffe akiwulira atya nga baliwo bakikola with love not even postplay sindi kubagamba kibo ne basala busatu tebajja
ekirala oba kino nkyogera awulira ajja kuba maama mwe njaga kwebaza maama waffe Zedbiga omukazi yabadde n'obuvumu yayogedde oba naye Museveni awulira atya naawe otuuka n'omusaasirako Museveni Museveni kati watuuse kati kati kwegamba takyanyiiza wabula kati akwasa bukwasa ennaku ennyabo kuba buli kyakola yeeyiwamanda mu mbugo kubanga maama waffe yagambye eno statement ono ow'ebusoga gye yafulumya ani ono gye yafulumya tesimanyi maama yayogera naani noono mutabani wa Museveni nga simanyi agala bwa ambasada waabwe ebyo statement ebyedo byowulira omukyala n'agamba wuwi yali abafuulinga ng'ataasa obulamu bwe banoogana bwetu bwe tubeera eya Museveni talowooza nti fenna amagezi galinga agaabwe nti galimu obusange gakwata bongo ngabo kati akitegeere nti naffe tumufuulinga naye takimanyi naye maama yeebale nnyo olwa sipiiki eyo wadde abamu baagitwala pasono ne baagala okugimukubisa kasisa yatunyonnyodde kumwebaza ku lw'ekyo kati n'ekirala ekisembereyo ddala pasita nalabye bambi bano baganda baffe abali mukomera ono muganda afeesanya engeri gy'abadde alajja nambaabu ekyannumye ekyasinze okunnuma kubanga omwana yabadde mumalirivu omwana n'ayogera buli kimu naye Museveni kansooke mulabule kamulabuleko pasita kamulabule simayisa batya Museveni kakugambe nti abo abaana we baatuuka obulumi bubali mu busayi kati tebakyalina kye babbiirwa olwedde beebalanga abafu wabula abaana abo bakula kusaka kyokola abaana wandibadde obatawu without any condition togenda bawa seribone byonna baabyogedde Museveni wabula ky'oba okola kati kankubuulire paswadi yaffe Museveni kankutaase kuba kati omukwasa n'ennaku aba kati bato yaffe eriyo abo abaana abalikomera kati gye paswadi yaffe kyokola batta without condition bino tabani wo byavevenga nti abaana balabisa batya kooti y'amagye ekimanyi tubasirise bambi Museveni tokola nsobi wabula release ng'abaana abo ng'atagenderedde simanyi toswala naye bambi oyo muganda waffe Ssanyu yankwasiza ennaku pasa omanyi ekyasinza okunkabya n'okunyumya ennaku kubanga bambi mpulira nga nange nandibadde oyo mwana waali ayi mukama eggwanga lino we libanga lyakununulwa nti fenna tugwere mu kkomera ku lw'okununula eggwanga mukama kale tutwale naye abaana beewaddeyo ng'abajulizi baagala kufa ng'abajulizi Hello. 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 Hello, nyabo. Baba lekutuweleza sewo. Kale mami. Yes, yebazibwe nnyo. Yes, yebazibwe nnyo nyabo. Amina. Nange njagala kuteesaako naye njagala nsookere ku kyabasuubizi kulikayo ku flashlight obadde ku flashlight ne omwami omulala yabaddeyo ku flashlight lwajjo ne mutunyonyola ensonga bulungi nnyo ng'omusolo bwe guli nti nze ku lwange ndaba nga abantu bano abali katugambe mu central oba ababadde mu bizinesi ennene be bategedde the IFLIS form I mean tax naye nga owoomukyalo tanaba kukitegeera
era nafa abantu abamu tubade tuulira buulizi nga naye tetukimanyi kati nga si kyangu kuwagira kintu kumanya oba kuwagira oba kutawagira kintu kyotamanyi n'endowooza nti bano abasuubuzi abategedde kiki kyekiri n'abantu abawulidde enyinyonnyola ne tutegeera kiki kyekigamba tukole amagezi gonna abalala abasuubuzi oba abatunda babizinesi abali mu byalo tubayambe tubategeeze abasuubuzi baali badde bava mu Kampala nga bagenda bategeeza bannaabwe okutuuka mu byalo gye tulaga buli omu amanye kubanga bano abamanyi batono bali abatamanyi be bangi kati okwegatta ku batono kijja kuba kizibu ate wuyu Museveni abapoloota ayiteko abamu ekitasaanidde buli muntu yalibadde yeeyogerera nti tukole omulimu tulabe nga buli omu tumunnyonnyola kye tutegedde mu musolo guno gwe baleeta kubanga abasinga tetukimanyi ekyokubiri ssebo njagala njogereko ku kya supiika nti supiika okwogera arrogantly ng'addamusa ekikubo ate n'ayogera arrogantly ng'ayogera ku Joel Ssenyonyi honorable Ssenyonyi nze nja kukiraba mu ngeri nga bbiri nti ekisooka tulina tendensi y'abantu abamu nti omuntu waakusinga amagezi okumunafuya omuvuula ekyokubiri nti abantu kati bazudde kiki kyabadde akola ye kyabadde mulita asuubira nti tebayinza kumanya kubanga woolaba ti sekikubo atandise okuvaayo ekitegeeza nti wabaddewo ekintu kye balaba oba kibanyigiriza naye nga tebalina ngeri gye boogereramu naye kati bwe bafunye omuwaatwa n'agamba nti aa nange kanveeyo kino nkyogereko ekyokusatu Museveni yaleeta tendensi ey'okuleeta abantu abatali qualified to the posts they are given tuddeyoko emabega Kadaga eyatambulira mu layini eyo ebintu yabihandolinga nga alinamu ak'obuntu wadde yaliwa NRM naye awetaagisa okwogera eddoboozi erigatta abantu bonna yayogeranga among kyatalina ekitegeeza nti ye baamuleeta buleesi at the interest of Museveni naye nga ekifo kino takikwalifayingira kyenyinza okugamba ekirala nti olumu mutugamba nti ye muntu abasajja bamu bagamba nti tebalaba sikaati ye ayinza okuba talaba empale empanvu kumuyitako okuvoola Ssenyonyi nze ndaba nga ayinza okuba nga yaali badde ayagala kusuulayo ekigambo naye nga tasobola kati ekyokukola kamuvoole buvoozi alabe nga afuna ensonyi tapafoominga kyalina okupafoominga olw'okuba ye tatuukiriza ebigendererwa bye naye Ssenyonyi nja kumusaba taggwamu maanyi ya asigalireku ekyo kyalimu kyamanyi atambuze ekintu tusobole okukyusa ensi yaffe amonge amuleke alina bingi bye tuyinza okumwogerako bingi naye kati muleke tumutunuulire nga ne fulani fulani bwamutunuulira tuliba tuli awo nga tumubumbagatidde wamu fenna kale nalwo lungi ssebo mwebale kumpuliriza amina nyawo wama onalebo Ssenyonyi twakulaba tugamba nti abakazi abakulu bookya tokkiriza ogende tokkiriza abonge okwokya akana kaffe nomukyalangalisegwajoni endala Pastor. Wanji. Kama le kuweza sebo. Kale sebo. Na uje wale kusebo. Kale mzai. Nsanyo so kwangu lwa lero mpisemu.
Gwe gusose kuita mu lenga program sijivako. Okuwadde nedda chikenda lagenda maso. Wale kuweleze gwanga. Amen. Ya che njagala okugamba pastor. Kati lulina ulirako omuntu munga agamba abanyarwanda bakunganya sente tini ezisobola okubeezawo gavumenti yaabwe y'abatuusi ne Tusi dynasty mu Uganda. Lwaki ffe tetukunganya ku sente ne tuziwa RO fulani fulani ne batufunira ku mutwe gwa mwami Muhoozi oyo nga naffe kyekirabo kye tuyinza okuweggwanga kubanga kati olwaleero tetulina kufa ku musajja oyo ayitibwa Museveni. Amaaso tulina okugatunuza ku mwana oyo kubanga saawa zino yafuga eggwanga. Olwaleero kati omwana oyo yafuga eggwanga lwakuba kati abantu abatono be basobola okukiraba ekyo naye nga kyekiriwo obuyinza bwonna kati yawulina yasalawo ekinokukolebwa. Kale ssebo ara okwali mundowooza yange twali badde tusaba ara o fulani fulani abawo omutwe gw'omwana oyo atuwe omutwe gwokka ekiwududu ne bwekiriibwa ggoonya oba kiriibwa mbwa naye nga just tulina omutwe gwokka gwokka kiba kimumala eggwanga liba literedde. Kale ssebo wabala nnyo okuweereza mukama wange era okukuuma. Amina muganda wange beera bulungi pa. I have no comment. Nawe nkukutte mukama ibaze benye sewo. Amina tata. Amina sewo mukama wange nkubidde wano okusinzira wane kabawo zoni mutundu kabawo zoni. Kabawo zoni gena maso we kabawo. Esemu tulina owakabano atawanya omutuuze waffe olaba onge wa Pastor Tom opposite tulina omutuuze waffe bamuyita Kiwanuka Benson. Omusajja oyo bamubbako ennyumba ye bemanyisa yamubbako ennyumba ye ani ajiba yasooka kuwata bemanyisa Benson bemanyisa Addison Adonia. Adonia bamanyisa Adonia yajja namugoba mu nyumba ye yasooka kuwata kitaawe namutta mu 2019 mu December. Omusajja oyo yafa kitaawe wa Kiwanuka naye omusajja okuva 2018 bali mu kkooti bwajja bwamugoba mu nyumba bwakolaki ennaku ezo emabega awo ng'akozesa abavubuka abamagye era twabakwadde netwekolamu ku kitundu netukwata abavubuka netukweta abavubuka ne bagamba bakolere enare nga bajja nga baleeta amajamiya bagala kumutema yamutega obutwa yali amuteeza obutwa tumugoberera omusajja otumumanyi mutemu yali amuteeza obutwa ku kabuuswa awo ne tumulabula n'atabulya n'amutega akisidenti ebunnamwaya ne tumulabula amutambulirako omubano oyo bamuyita bemanyisa looya woona omusajja kuteesa. Musobola okutufunira ku bifaananyi bye n'ennamba y'essimu ye sebo tugenda kubifuna tujja kubikuwa n'ebifaananyi sebo binoonye tumutandike looya bemanyisa binoonye tumutandike naye atawanyiza kiwa teyeewolanga wa muntu tabbanga ku muntu ettaka lyabwe naye omusajja amusobedde omusajja owakabana amusobedde ku kyalo omusajja talina amumazeeko emirembe taata we yamutta yamukwata n'amutwala bamukomya ku mulyango omuzeeyi nga bwe yali omulala omuzeeyi bamukwata bamukomya ku mulyango gw'eruzira
olunaku lwe yajja okuba bakwata kitaawe ne bamutwala mu kkooti ne bakwata kiwanufu ebintu byonna ne poliisi ne babikuka kitoya bweru kitaawe yakoma ku mulyango gw'eruzira ne bamuzza nga bamaze omukuba empiso n'azimba okugulu okuva okugulu n'afa yafiira lubaga ojja kutuwa ku bifaananyi ne ku namba y'essimu kale mukama wange tweyanza nnyo sebo tweyanza ne tusiima byonna byotukolera mukama wange amiina sebo aba bano bwe batyo kale halo mukama waffe yeebazibwe pasita amiina nnyabo so kwange kubadde kusaba bannange badde nsaba afandi RO atukwatire gundi atugirewo akakasajja kakaigura bannange oli ayagala mutegamuwuzi gweyagala kayihura njeyagala ogwakayihura oyo omusajja asa abantu awo mu Uganda nekirala waliwo omukyala agambye nti simanyi abantu bagende mu byalo simanyi banyonyole emisolo mu Uganda temukyali kwetaagisa kunyonyola bantu bwe baba nga tebategedde ogwo omusolo lwaki tebayimirira ku ebyo ebitunyigiriza ebirabikwako ebitaliko okunyonyola tetukimanyi nti sabuni yalinnya tukimanyi ekyo nakyo kyetaaga omuntu atuuka awo okunyonyola nti kino nakino bwekityo bwekiri ebintu bingi Museveni akoze ebintu ebirabikwako ebitakyaliko okugamba nti nno omuntu akunyonyole kino bwekityo kino bwekityo abantu tusituke busitusi kulwebyo ebitunyigiriza byo bingi enyawo kale pasta Halo. Pasta. Wangi. Pasta. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe nyenye. Sancho kuita mo. Pasta, tibadde njagala okuteesaako olunaku lwaleero. Nti Abanyarwanda bangi nnyo abayimbidde mu Europe naye nga beewaayo nga Congo. Naye olutuuka eno bonna boogera Lunyarwanda. Olukongo oluwulira nga balwogera kitono nnyo naye ng'okusingira ddala boogera Lunyarwanda kati bafuluma nga bafuluma bagamba nti bafuluma mu ng'abakongo kombe bajja eno bajja kukola ki bakola bubondo okwekuuma okusobola okutulwanyisa okulaba nga akabano kamalawo ensi zaffe tulina okulwana ennyo okulaba nga tweruggyako abantu abo bangi nnyo bafuluma beeyita bakongo naye boogera Lunyarwanda n'obawulira nga n'olukongo balumenyeka banaye tuli ku kizibu abantu abo tulina okubuulira abakongo ne tubuulira n'abana Kenya kati ng'oyo Babu Owino omuvubuka mulungi nnyo abantu bonna bonna basaana bagende basitomengeko ku gundi yaabwe ku peegi ye bamusitomengeko osanga naye anaafunako okulwana banaye tuli bubi tumanyise ensi ezeetoolodde nti akabano katutwala kubaffe bannayuganda tuli banafu nnyo bolaba bannakenya engeri gye batuvumiriramu bannayuganda nti tuli banafu tuli bagonvu so bwe twegattako zino ensi endala ne tugenda nga tubuulira enjiri osanga tunaafuna obuyambi enteesa yange pasita mukama yeebazibwe nkusabira ne Ebeni abeere bulungi mukama amuwa omukisa ne maama weebale nnyo kumpuliriza bannayuganda tetuli bannafu tusigaze eddakiika kumi tugende mu kigambo kya Katonda dakiika kumi twagalamu abakubi kumi buli dakiika muntu omu omu
tuve wano mwede yo mkama wafe Yesu Kristo yewa kwese amina nyawa hozi nzo vako wange mpagara bugedele dara wa mwambi chifefe nisije mwambi chifefe ya tubuza abuza emyaka abiri malamba nga atula ganti alwagisa Museveni President waze nateka woka red card mwecho chibina Besije ya vela ne Museveni musiko nga bali babiri Besije ne bamala ne base yalinga obukazi ne Museveni Besije nakola totalo zonne ziri mu Uganda njagala atukulire president kya maguzi kyaina mu Uganda Museveni kyatatuddeko ddala bwaba alwanyisa Museveni bwe base yalinga omukazi bayimba oluyimba luno Museveni luyawera oluyimba lwali lugamba nti yali basa jenesiganga mwe nali ntereka ebyama byange bajinzibako bagitwala kati nnoonya sitereera bali gibye ne sitegeera lwali lukwe okugibba ate ng'oyo eyagibba yali Museveni gwe yeesiganga oluyimba olwo Museveni n'alukola ki n'aluwera Besigye alekerawo tukwenya kwenya ngu alwanyisa Museveni Besigye zaayo ekitu ekyo tukukooye n'okulabako obula abi toyina kyotukoledde toyina kyotuyambye twesonyiwe ebyange Atunga mwina bwino. Hello. Wanji? Pas. Sebo nga tuina network. Pas ta jeba liko sebo. Kari sebo. Nawe jeba liko sebo. Ono Mr. Kubu. Ono Mr. Kubu zo kuba mubakara. Ono sinzi de mubakara. Kakati pasta nze mbadde nyine ndesa yange Yesu wa Mr. Kubusi waliwo campaign nze nganze je mbadde ntambuza ku TikTok awo eri baganda bafefe na abali ku mawanga ga bawalabu nti ngafa batasobola kera ku macha ne tugenda ku embassy za bawalabu ne za Uganda ne twekalakasa olwenfuga embye gena maso mu gwanga lyaffe kitusobola okukola okugata ku gwanga lyaffe nga bana angafa bali waneno ku mawanga g'abawalabu kwe kukwata sente ne tugano zisindika e Uganda okuyamba ku Museveni ku misolo gya tusoloza mu kuba najo gyina percentage nyingi gye gikola naye oluvannyuma lw'okubanga mbadde ntambuza campaign eyo waliwo abantu abajja mu comment section ne bagamba nti baina abaana baino sindika school fees baino sindika obuki obuyambi waabwe kati kampisewo waneno kana kafuna ngeje funye wana akakisa kampisewo gundi eno ngamba gamba nti Museveni we yali munsiko mala ekitono emyaka gyali etaano ku mukaaga nga alwana kisuubira nti waliwo amasomero agaali gakola ki agaali gasomesa baganda baffe kyebalina okumanya nti luno tuli mu lutalo lwakujjako nakyemalira Museveni we yamala okuggusa olutalo lwe olw'okuwamba eggwanga lyaffe abantu baddayo ne basoma abo ba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Museveni yatandika olutalo nga yatugamba nga alina emyaka ena essaawa kweje emyaka ena yamala emyaka emirala nga etaano nga tasoma naye we yatandika okusoma yasoma n'abeera successful mu kusoma kwe era kati ye president w'eggwanga ye pulezidenti w'eggwanga kati kyengamba kyengeza kugamba baganda baffe wano abali ku ddungu tetufaayo oba abaana basome oba tebasome kubanga Uganda tegenda kukomako Museveni Uganda egenda kweyongerayo era abaana bajja kusoma mu buli ngeri ebbanga liri abaana Museveni yamala mu lutalo abaana bamala ebbanga nga tebasoma we baddamu okusoma basoma ne babeera bulungi essaawa zino be balida baffe lwaki tufa nnyo ku kyabaana okusoma nga ne sukulu fiizi yennyini gwe tuwaayo sente zigenda mu ki masomero gaabwe mu masomero eyo gye basinzira okuba abaana baffe endwadde nga bayita mu kugema
bazadde banange nze kyembasa tukwate sente oba abaana oba basoma bate basoma baana asoma mu Uganda empya kuba okusoma kweyongerayo tekugenda kukoma kati bwe kubadde okutesa kwange pasta yanziza nnyo ssewa waliwo by the way omuntu angambye nti minisitule oba etandise okugamba oba egamba mbuno beetondola eddagala libaakubya abantu lyabadde liri expired eddagala teryabadde eddungi eka mbirinde ndabe ntandise obbiwulya naye simanyi butuufu bwabyo ebyo byo sinababbikakasa si byampoma satellite mbwe eddagala lyabadde expired so babeetondera mu basonyiwe olw'okuba abaana bamwe eddagala eriri expired tusigaza edakiika ttaano ani asembayo yeggwe tolina netiwaka gwosembyeyo wangi sebo webala okuweereza mukama waffe amina sebo nawe webala okubeerangako kale mukwano kakati nze kutesa kwange kujja kubeera kwa ddakiika ngemu n'ekitundu ensonga esooka watugamba ku ndagaano eyakolebwa bassekabaka n'ekijeri Museveni najja ng'aziddaabiriza ng'aziza bujja notugamba nti endagaano yalimu okugatta omusaayi n'okuyiwa omuki n'okuyiwa omusaayi kati nina ekintu kyendaba nti watugamba nti nanyweza endagaano eyo n'omukyala gwe bayita Nantaba Imelida kati atejjukira endagaano ya Nantaba eyo nevaamu omusaayi omulala ogwasebulime nti endagaano ya Museveni gye yakola ne Nantaba n'ate n'ezaala omusaayi ogwakitaba nekyo kino kyewatugamba ekiri ewa mu Amerika Canada tuyinza okutunuulira Museveni ne Muhoozi diggi ne tulabira kino ekyana nti ati kiyinza okutuuka okufuukira ba Ebeni obuzibu gye bujja mu maaso awo olw'endagaano nene yanywezebwa ne Nantaba ne Museveni kubanga nagwo musaayi gwajjanga musaayi mupya najja abbulula gwe tubadde tunyweza mu byantabaalo byantalo kati ate ono n'afuuka byantalo omuto najja abonyaabonya ba Ebeni baffe kati engeri gy'oyagala okutambula nnyo maanyi ga Yoswa ng'okutte Bayibuli eno nga waliyo ekitala awo ate nga watugamba nti omanyi omusaayi ogwo we guli wandibadde tosipeyaninga musaayi ogwo wandituukiriza ebigendererwa bya Yoswa oba wandiyambalidde eddala ekiruyi kya Yoswa esewo okuteesa kwange okwokubiri esewo bw'oba otuuse okukola lonki mukama wange toneerabira njagala ka kolabo okay oba nkusampolinga muwano gera maaso de bugenze gera maaso second sibiri mpuga de mapuga pompom mpuga de mapuga pompom mpuga de mapuga pom pom mpuga de mapuga come again mpuga de mapuga sente walya oba tewalya sijja kukubeera mu kibiina kivuuma kabaka sente walya oba tewalya abaana basiiwuuse empisa sente walya oba tewalya ekibiina kirimu ebyalibyo bisiyaga sente walya oba tewalya ngenda kubagolola ettomba tulade mapumpu naye mwe temuyingire lonki eyo kale nnyabo basitaze njagala kwogerako ku nsonga y'abaganda baffe abali mu makomera abaasibwa nnyabo njagala kukuba abakulembeze naddala abakulembeze abali mu buganda has a kingdom ne buganda yonna okukwata
awamu abakulembeze mu biti eby'enjawulo abamadiini n'abalala bonna ku mitendera gyonna. Ku nsonga ya mbuga yali enguzi n'alya ssente ya munnansi omuyi w'omusolo yawutasupuwa bannansi mu katale era buli omu yasituka n'aluma n'ogwengulu okulaba nga badifendinga mpuuga ku bubanga mwana waabwe wa Buganda. Naye omwana oyo eyakubiddwa emiggo mu kkooti n'abalala baakubiddwa naye ono eyasoose okulaba yalabikiddeko mu kamera ennyo okusinga ku banne mwana namuza waffe waawano. Abakulembeze abo basobola okuvaayo okudifendinga omuntu alidde ssente y'omuwi w'omusolo naye sinnalaba mukulembeze yenna avaayo kubeera nga ensonga eyo eyimizibwa mu mbeera bwe batyo nga balina maaso g'abantu abeeyita abakwasisa amateeka oba mu kkooti y'amateeka mwennyini ne bakubiramu baganda baffe emiggo egyenkanidaawo. Olaba omuntu ne bw'aba yatta muntu bamuwozesa okutuusa nga omusango gusaliddwa n'asavinga ekibonerezo kye oba wekuba kuttibwa naye nattibwa. Naye abakulembeze abo mbuuza obudde buno bali luddawa? Bino ebintu tebabiraba byo baalaba bya mpuuga. Ebyo ebyasanya tebabiraba tebya akalowooza akalala njagala kubuuza abantu abavuga ekintu kya 2:26. Abavuga ensonga ya 2:26 nawuliddeko nti n'omusimbi gwafulumya ogw'okugenda ogwebuuza okusalawo omukulembeze w'eggwanga abe ng'alondebwa mu ssetteeserezo w'eggwanga. Kati wembuuliza abantu abavuga ekintu kya 2:26 nti bo bayina nteekateeka ki ezisukka ku z'omumpembe kubanga ye omumpembe by'ayagala asalawo nga bw'alabye ate era bw'aba asazeewo ekintu baba bajja kkikola kubanga paliyamenti era be basingamu omuwendo omungi ng'era bw'atandise okukomyawo babeesige batwale ababaka baabwe nabo ebibiina bwe kineegatta ne beegatta kuba NRM bajja kuba ababaka sitiiru beeyongeddeko aba NRM abavuga ekintu kya 2026 nga bali mu NUP mbuuza mwe muyina nteekateeka ki eya 2:26 nga temunnaba kukituuza mitwe gy'abantu okubalowoozesa nti bave ku kino ekyokuba nti n'enkya Museveni asobola ovaako mu batunuulize 2:26 kubanga ffe buli lukya tuyina essuubi nti oyo omusajja alina okuva mu buyinza by all means okitegeera tutunuulidde na nsonga ya 2:26 kubanga omuntu bw'omuvuga n'omutwala mu 2026 guno obudde obwongo bw'obukyusa oba okitegeera. Ne pulezidenti kennyini yatugamba okudda mu kalulu ne Museveni nga yakategese bibeera byabwewusse era tuba tuwuddisa bannayuganda ate era ne bwe yabadde ayogera jjo ly'abalamu lw'abadde Kavule yabagamba akalulu bwe kanaaba katuuse waali nammwe weemuli bati takasimbyeko nnyo ssira era munjogera wakirabye nga takateekako ssira. Waali wadde tutunuulira ekyokuba nti n'enkya Museveni asobola okuvaako kubanga kuba ku Museveni lwabala mu buyinza emyaka nga 10 maaso. Ne njagala okwogera ku nsonga endala eri bannamukutu abalwanira ku midiya baganda bange mulekeraawo okubanga waliwo omuntu asobezza kantwale ekyokulabirako ekyali twala Kadaaga. Kadaaga yasobya eggwanga yalitunda n'aliteeka mikono gy'omupende era n'avaayo n'atugamba ye teyejjusa oba okitegeera. Bwe tuba nga tuvaayo kuba omuntu yenna asobezza tumukube ng'omuntu tetukuba ggwanga mwava. Bwe tunagamba tukube ggwanga mwava kitegeeza tugenda kutandika okwekuba tubenga tukuvootinga tribalism. Tunoonye muntu ng'omuntu akoze ekikolobero ku bannayuganda ng'era pulezidenti bazza tugamba nti abo abakola ebibonerezo abo abakola ebikolobero baakubisaavinga bo ng'abantu.
era bakubonerezebwa bonna abantu so balekerawo okuvuga ekintu kyakawanga kadaga n'avayo n'asoba eggwanga n'olumba abasoga ne wabaawo asobezza ng'avudde mu Buganda ne mulumba Abaganda kati Obote yalumba Abaganda n'akuba yalumba Abaganda n'akuba olubiri tuwalane buli mukyoli aliddawo n'abatabimanyako kubanga Obote yakuba olubiri muwalane omuntu akoze ekintu nga ye bwe muba muteekako eriiso mulekerawo okulumbagana mu mawanga omusajja atufugidde mu kintu kya tribalism ng'atwawula mu mawanga nga tini nga kwerabanga abalabe omukyoli bw'alaba omuganda alaba mulabe munne ekintu ekyo pulezidenti waffe yali mu kulwana okulaba ng'akiggyawo tubadde tweyawula nga buli ggwanga liraba linne waalyo ng'omulabe ng'omusajja yatutuuma ebivume buli ggwanga n'alitumako ekivume ebintu bye tuli mu kulwanyisa bwe tuba tulumba omulabe tulumbe mulabe waffe akoze obulabe ku ggwanga lyaffe bw'aba kadaga mulumba basoga kubanga si buli musoga nti awagira kadaga kyeyakola kitoofu olwo ebadde nkyesa yange tweyanziza yenda kale amasimu gaweddeyo amasimu gawedde tugagadde tugenze mu kigambo kya Katonda sikyekyo ne YouTube ne TikTok nayo weekomye wangi njebaleko pastor kale nyawo nawe njebaleko nyawo inze nyine ekibuuzo mubajeno ba UPDF bo kasookedde nga bakula kutuuka awo tebamanyi butwa gye babugula butta bantu abo ababubawa simanyi babo tebamanyi gye babutunda bo babatta basirise bakunkumula omukuumu basirise kati bo baba bategeeza ki era bo beerwanako ddi bannaye batulekemu babeere bantu bakulu abapoliisi aba UPDF bonna abantu bakulu basajja bakulu balina Uganda naye babatta batunula ne baziika ono enkya ne baziika oli enkya ne baziika bo tebasobola kwekolamuko mulimu nze kyekibuuzo kyange pasito kibambuulize tweyanziza nnyo nyawo kaase gwasembayo mushonga mukama afe yesu nyebaziwe mukama yebaziwe nyo seho webaye kuweereza amina seho taata nange nga nyongereza ku ky'omuteesa oyo avuddeko alunaku lumu watugambako nti tusabire abasajja bano aba UPDF okusinziira mu empita giba engeri embeera gye bayitamu nze kale kyankwatako nga bwe wakyogera nti tulina okusabira bannaffe oba tulina obasabira naye n'abantu b'osabira nga aba UPDF omusajja akeera enkya n'akwata emmundu omusajja yakeera enkya n'asula obubi omusajja atasobola nakuweerera abaana be naye enkya ne bakeera Museveni n'amugamba genda kati ngaolwa ekyolwaleero ekyokwekalakaasa ekiri mu Uganda nadiployinga naawe n'okkiriza naye nga gwe tosobola kuweerera mwana wo gwe tosobola kweriisa gwe tosobola kusula bulungi nga gwe tosobola kwekolera buli kintu kyonna naye n'okkiriza n'ogenda nga ne gye bakudiployinze
togenda kulya ogenda kuvayo ngenjale kuluma wabulanga weshiye zizimia ya amazi mu kiwatu eranga tusabira abantu aba bayine mu abatashobola kwekola mu mulimu kastafu twabasabira bo ndalere mbira gibali mwe bashanyusha kastafu twabasabira na ye bali mba nnyo nnyo era be bantu be bamu abali mu kulya mu Uganda olukwe bekole mu mulimu naso watu na abatu goberera abata abafaba ine ngarengere shitegera boba ine byokulwanisha basula ne mundu mu nyumba bali mba nnyo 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 bekole mu mulimu bali mba bashuliride nnyo obulamu bw'abana Uganda bali nga nti ejeri teko kubanga lya gwanga naye kati ejeri boli bali mu lya Museveni nze nina baganda banga bali mmaje kigamba nti kino kintu era nabo benyini nyini tetukwatagana kubamba gamba maaso ku maaso bwe mbanga afunya akakisa n'embalaba mbagamba maaso ku maaso ate baganda naye babatu enkya n'eggulo bwe babagamba kino gendo kikole n'agenda n'akikola n'akomawo ne yeebaka mu kayunipooti kwe kukutesa kwanga abasajja abo beebeereremu tweyanziza nyasawa nage neyanziza okumpa omukisa guno si amiina sawa mukama akuumi ata kumi ampe amiina mukama akuumi sawa kale bamikwano mu butongole amasimu tugaggaddewo tugezezaako okukwata amasimu gamwe mwena tetuga kuddamu okukwata simu okomyewo omundi gwakubiri twakutte dda tetuga kuddamu okukwata simu kati obudde bugeze tugenda mu kigambo kya Katonda aba UPDF nsiba mbagamba mwalayira okukuuma eggwanga okukuuma bannayuganda n'ebyabwe mujjukire nnyo omulimu omunene gwe mwagenda okukola muleme kutukola bubi nga bajjajjaffe bwe baatukola obubi emabega gye buvuddeko nti Museveni namwe akozesezza mmwe okukutula eggwanga Uganda naye mumanye bw'oba ozaalibwa mu bitundu bya Buganda ne batwala ettaka lya Buganda ne bakutula Buganda naawe tojja kuva mu UPDF ojasanga nga naawe wuwo Omunyarwanda yagulawo dda nga naawe tokyasobola kuddawo bajjajjaffe abaaliwo mu biseera bya slave trade be baayambangako abazungu okutwala abaddugavu nga abaddugavu be batunda abaddugavu bannaabwe UPDF kati mmwe ba chiefs abedda be bayawulizangako ku buyinza ne babawa ebyokulwanyisa ne babawayo ku busente ne batunda bannaabwe ne kingdomuzi bajjajjammwe basekabaka bajjajjammwe abaatundayo abaddugavu mu mikono gy'abazungu era nammwe abazzukulu baabwe abaliko leero musirise nga abasajja batunyigiriza naye nga mmwe muli kimu nabo kubanga Katikkiro bw'alangirira emisinde ye abala misinde mu misinde ajja naye abaana bwe balaajanira mu makomera tanyega nti emyoyo gy'abajjajjammwe enkola y'abajjajjammwe eyo ey'okutunda abalala ne mulya ku bannammwe ekyabalimu ku luno bikoma ku mulembe gwaffe temuliddayo kulya mulembe mulala temuliddayo kulya mulembe mulala mukoma mbabuli bye mutulidde bimala temugenda kuddamu kutulya nga bwe byali temulowooza bali bye baatukola luli nga batunda bajjajjaffe mu buddu namwe mututunda indirectire mwetaba wamu n'abatubonyabonya kubanga ogwo omwoyo gukyaliwo gukyatambula ogw'abajjajjammwe gubatambuliramu ogw'okubawaayo kye babawadde ne mutunda bannammwe ntwala omukisa guno bagamba ez'enkondo twakutudde ku miguwa egyo ez'enkondo twazikutudde n'okuzisigula ne tuzisigulayo wali osanzeeko ente nga esiguddeyo ekintu kye bagisibyeko nga tekutudde muguwa naye ng'ekisiguddeyo kyonna etambula nakyo mmwe kyetugenda obbakola mujja kikwasako emikono ebiri weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaza olwalunaku era Mukama tugenda mu kitabo kyo mu kigambo kye kitukuvu
Nsaba mukama ogulewo eguru, ogulewo amatuga fago moyo. Ekigambo kino mukama, Bible ganti ekigambo kyo mugati, ekigambo kyo mmere. Nsaba tukirye. Mukama Bible egamba wagamba Ezekiel, nomugamba dia eche kiri mu maaso go. Njagala olyo muzingo guno. Gukubukale bulungi gujule mu byenda okalube ekyenyi. Mukama leka ebigambo bino bye tugenda okuwulira olunaku olwaleero bikalubye ekyenyi kyaffe mu linnya lya Yesu. Kubanga Bible gamba wagamba Ezekiel nti kubanga abantu benkutumamu bakalubo kati nawe sooka okalube ogende ng'okalubye ekyenyi. Kitegeeza buli watomera ng'awangulawo. Mukama nsaba oganye ekigambo kino kibe kiramu mu linnya lya Yesu. Kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo. N'oluvannyuma lw'okubuulira abalala nange nneme okubeera atasaanira. Mu Kristo Yesu Omwana Katonda nze bera tusabye. Amina. Olwaleero ngenda kwogera ku ndagaano. Endagaano ezo zisobola okunywera bwe tutazimanya. Bwe tuzimanya ne tuzikutula tusobola ozikutula. Muganda wange, mukwano gwange, pasta wange Sheikh Kiti yayogedde ekigambo leero naye mpulira ennaku ng'enzita. Era nsaba Katonda Mukama Katonda w'eggulu olwokole Sheikh Kiti. Sheikh Kiti yagambye mbu yagendako ewa Magoba, Haji Magoba oyo eyafudde, mbu nga batandika omwezi gwa Ramadhani muwala we yali, muwala we yafa. N'agendayo mmukubagiza. N'amugamba weebaze Mukama, weebaze Allah olw'okuleetera kino ekintu. Kubanga olw'okubanga omwana wo yagenza abadde ayinza okuleetera ekisinga kaawo. Magoba n'amubuuza waliyo ekisinga kaawo ekiyinza okusinga omwana wange okufa. Sheikh Kiti namugamba nti kati omuwala wo okufiira mu kitiibwa n'afa n'anzikibwa n'ogwa eddalu ne yeyambula engoye n'ajja wano n'azunga mu kibuga ng'ali weerereko. Magoba ofundako n'afa. N'addamu n'amubuuza ate okulokoka nti muwalawo n'alokoka n'agenda ng'agamba hei Mukama yeebaziwe, nze neebaza Mukama kubanga nze yali omusiraamu Mukama yandokola. Sheikh Kiti ng'agamba nti okulokoka waakiri ofa. Iya Sheikh kye wankoze bannange. Naye kale nkusabidde Bible ga nti Omwoyo Mutukuvu omuntu Omwoyo Mutukuvu nti ayinza okuwalula n'akuleeta mu bulokozi. Nkusabidde ekirabo ky'obulokozi musajja gwe Sheikh Kiti. Okakase nti okulokoka obeera toyonoonese. Katonda yasanga Pawulo n'amukuba ekigo mu kkubo wakati n'ayogera naye ebigambo yagenda okuvaawo ng'abuulira njiri. Sheikh Kiti nga tonnaba kuva mu bulamu bwansi ojja kubuulira enjiri. Kansirike. Wama mbadde ngenza okugendeyo mbadde nnyina ekintu kye njagala okugerezaako. Endagaano bw'otagitegeera esobola okukukwata n'ekufuga. Waliwo abantu abaasigala mu ndagaano enkadde. Waliwo ab'enzikiriza abaasigala mu ndagaano enkadde nga yabakwata ne batayingira mu ndagaano empya ey'ekisa eya Mukama waffe Yesu Kristo. Bw'otategeera ndagaano mpya, bw'otategeera kipya kikadde kisobola okukukwata. Kati njagala tuwulire kitabo kino eky'Abaebbulaniya essuula 9 buterevu nga tukisoma mu Bible and Politics. Ensi ey'omwoyo n'ey'omubiri n'ey'ebyobufuzi. Waliwo byonna bye ŋŋenda okwogerako olwaleero. Pawulo ayogera ku abo abaasigala mu ndagaano enkadde. Bye bakola byonna babikola nga banoonya obutuukirivu obw'endagaano enkadde. Nga okugenda mu maaso ga Katonda ng'omaze kunaaba. Ne weetukuza bulungi nnyo n'onaaba. Byaliwo mu ndagaano enkadde bituufu. Olwo ng'onoonya obutukuvu ng'ogenda mu maaso ga Katonda. Endagaano empya eya Yesu ekikyusa n'ekuwa obutukuvu n'okolerera obutuukirivu. Oba ntegeerekese. Bw'omala okukkiriza Yesu Kristo ova mu ndagaano enkadde n'oyingira mu butukuvu kati n'otandika okutambulira mu ebyo Bayibuli by'ekugamba n'okolerera obutuukirivu kati ne bw'otanaabujja mu kkanisa. Enjiri y'olwaleero egenda kuba nzibu kuba njogera ku ndagaano, saagala bwe kikukosanga owenzikiriza endala.
tekitwala bubi naye njagala okwogera amazima aga Bible. Sina gwe nnumba naye njagala tukitangaze bulungi. Simanyi oba onoobwebwa obutuukirivu ng'oli mu ndagaano enkadde, kuba endagaano empya etandika egamba nze kkubo n'amazima n'obulamu, teri alituuka eri kitange wabula ng'ayise mu nze. Naye nga byaliwo mu ndagaano enkadde nga togenda mu maaso ga Katonda nga tonaabye, togendayo nga teweetukuzza, kaakati kye bayita okwetukuza omulembe guno ogw'endagaano empya ya Yesu kwe kwenenya. Kyovola babunaku eno ga Mukama, nsaba onsaasire obutali butuukirivu bwange. Ndi wano mu maaso g'Omukama, nsaba onsaasire byonna bye nkoze. Mukama byonna ntukuza, nsanire mu maaso go mu linnya lya Yesu. Oba ofunye wuzu, yeyo wuzu ng'ojja mu maaso ga Katonda. Kakati waliwo abaasigalayo mu ebyo enkadde, kati bw'osigala mu ndagaano enkadde kukwatira ddala. Waliwo abaasigalayo nga ku sabbiiti tebakola, naye ate nga tebasobola gituukiriza, kubanga osanga omusumba w'aba Seven Seed nga abeera Luweero naye ate nga asimbudde ku sabbiiti n'ajja n'abuulira ekireka. Naye nga tteeka lya sabbiiti ligamba bw'oba waakutambulako golola bugolozi ku magulu otambule nga wakasukirwa ejjinja. Bw'okasuka ejjinja weligwa, bw'otambula w'okoma. Kye kibangirize ky'okomamu, kitegeeza tosobola kuva kutambula n'ova ku ggoolo n'otuuka ku ggoolo y'ekisaawe. Naye omusanga ng'agezaako okukwata etteeka lya sabbiiti naye ate nga yavudde Luweero abuulidde ennamasuba. Kati olw'okuba endagaano enkadde yali nzibwa okutuukiriza, teyasobola kutuwa butuukirivu ne wajja endagaano empya. Lwaki ntandikidde mu ndagaano ezo? Tutegere ndagaano gye ng'enda okusomesaako olunaku lw'olwaleero. Bamuseveni baakola, bajjajjaffe baakola endagaano ne zibeera nga zitukwata kuba tetuzimanyi. Bwe tuzimanya tusobola zikutula. Wulira, obudde era bungenzeeko bannange, nabadde nnyina obbawo eddakiika ntono tusobole kino ekyawandiikibwa enkya tuwandikikomyawo. Olansooka enki guni nsooka enkisome kyonna muwawa kiggweyo ennyiriri zonna 21 waakiri mugende nga zo muziwulidde. Si kye mba nkola bannange? Katusooke tugisome essuula eno yonna, bwe nnaaba nginnyonnyodde ne sigituukamu yonna kugiddamu lumu. Waakiri ogende ng'olina by'owulidde, wuliriza bulungi essuula eno. Essuula ey'omwenda. Era n'endagaano ey'olubereberye yalina empisa ezaalagirwa ez'okusinzanga Katonda n'ekifo ekitukuvu eky'omu nsi, kubanga eweema yakolwa. Ey'olubereberye yalimu ekikondo ky'ettabaaza n'emmeeza n'emigaati egy'okulaga awaayitibwa awatukuvu. Era ennyuma w'eggigi ery'okubiri yali eweema eyitibwa entukuvu ennyo, eyalimu ekyotereza ekya zaabu n'essanduuko ey'endagaano eyabikibwako zaabu enjuyi zonna, eyalimu ekibya kya zaabu omwali emmaanu n'omuggo gwa Alooni ogwaloka n'ebipande eby'endagaano. Ne kungulu ku yo bakerubi ab'ekitiibwa nga basiikiriza entebe ey'okusaasira, bye tutayinza kwogerako kaakano kinnakimu. Naye ebyo bwe byakolebwa bwe bityo, bakabona baayingira mu weema ey'olubereberye obutayosa nga batuukiriza emirimu egy'okuweereza. Naye mweri ey'okubiri mpulira okunnyonnyola ebisomeddwa, ate mpulira okumalayo gundi chapita yonna. Kati nkole ntya? Bayibuli owulidde bw'egambye nga bwe kyali waliwo endagaano eri enkadde eyali eraga ebyokutuukiriza kwo kw'okunoonya Katonda ng'ekulagira by'oyina okukola okutukuzibwa okujja mu maaso ga Katonda. Bayibuli ebimenye bulungi, omuli okunaaba nga baateekawo naawe okusabira, otunula oludda lumu, bw'oba si gy'otunudde Katonda tajja kukuwulira. Ebyo byonna bituufu byaliwo mu ndagaano enkadde. Bayibuli egambye nga waliwo ne yeekaalu, nga waliwo awatukuvu awatagendwagendwa bantu, ate nga nawo bw'oyitawo waliwo awakulu wa watukuvu ddala ennyo ng'oyise mu jjigi lya yeekaalu erisooka
awatukuvu naye ne wabawo naawe ala wabaita watukuvu wa watukuvu awagenda nga ababale bakabona nga bebasaana okubeerayo ng'ebiriyo byonna bitukuvu si buli omuntu alina okugendayo Bayibuli egamba eyo yali ndagaano nkadde ayingiramu kabona asinga obukulu yekka omulundi gumu buli mwaka si awatali musaayi gwawaayo ku lulwe ye n'olw'obutamanya bw'abantu omwoyo omutukuvu ng'ategeeza kino ng'ekkubo eritwala mu kifo ekitukuvu terinnalabisibwa ng'eweema ey'olubereberye ekyayimiriddewo